Kintu kivundu tani muntu akiriza kufira muntu we kutto muliro Uganda sawa zino yakutto muki omukulembeze wegwango omulamba bwavaayo navuma abamuwakanya wabamuvuganya nti abalobati kyagulanyi wanalebo basiru ati bambe kyagulanyi nabasuru abakumusajika aina abasuru abakumusajika abatakumanya Uganda abasuru abo harimo abajungu aba kasuru warira harimo abanda abasuru abahanu abinkumanya nabo nabo ni mamanya ogwo musuru ogwo ndoza naye bwali rumuya vayo na tugamba aliteka teka akalulu nga COVID yona akyali mugwanga letutuka mugwo mukaga mugwo musavu nga COVID akyali mugwanga aliba mulalu. Mr. President, do you think there will be an election in 2021? Well, if the virus can stop, like around June, we can have elections. What's the problem? And if it doesn't stop? Of course, if it doesn't, it's very dangerous. Elections are not a big issue we can organize quickly. The only problem would be to have elections when the virus is still there. That would be... So you're saying that if it is still there, it is possible that we can postpone the elections? Of course, if it's there, if it, it would be madness to say you go and people together. I don't think it would be wise. Bino byonna mbyogera lw'abantu baffe abagenze batufaako njagala obategeeza bemulabako be batono bemuwulirako be batono abantu baffe bafa. Nze ono sigwe mbadde nina okuziika olwaleero nina abafuba na naye ono ekindeese mulinako akakwate kanene nenga no nina okugenda ebuwenda kyembagamba tuleke kwekwasa nnyo COVID kituufu COVID gyali era mwambale masks sanitize netufe enyonyo nekubirala abantu bangi bafe enjala bangi tebakyafuna bujjanjabi bumala genda emulago wano olabe olabe omuvubuka omu yayimba naga kyokkensi nga tulina omukulembeze alumirirwa abantu bakulembera alina obakolerera n'amanya abantu bange ngwa taate waka abaana bange banaalyaki alwadde mujjanjaba ntya bwanaaba wali bwati anaabeera atya musajja waffe ono atulumirirwa ate n'olumu mbeewuunya mmwe abamu yatwegaana dda yatugamba I'm not a servant to anyone. I'm a servant to... I hear some people saying that I am their servant. I'm not a servant of anybody. I'm a servant to... Katiabamu, bachi agamba, ajwado mchi, mugira mujiwa. Muyabega anekda, vino vya naru achi mbiogera, lwa bulumi obw'abantu baffe abagenda abatandi kozeki abatandi genzi mu byalo eno gye mbeera bangi bafana njala bw'ogenda okubaako ne byogula genda emulago wano namugyeyo mu kumugyayo bampadde olukalala oluliko olukalala lw'eddagala olina okukola ki abadde mu ddwaliro lyaki lya gavumenti government zebweru zatuwa sente ee byonna byandibadde mu sente ezo akwatiddwa COVID atwaliddwa mu ddwaliro gavumenti erina okumukola ki twala omuntu wo n'eddagala lino lyoba omukola ki omwavu wakufa ekisinga okunnuma abaavu mwe musinga okutiikiza ne Museveni talina bwe kali kajjudde ebifaananyi by'omusajja n'ot
tunulira taina bwali agenda hoza checho yatuwe tulotwe baka kwe baka chi bakage bange baganda bange mutegere ntakade ke tuli mukazibu ka kwelerera kitawo wala bakati akuwa kya inakuwa gwengo mwana utandika kweya na kweta kulira kaka tuino we miaka jaffe atutegera aise mukubona abona najja narabembera bweri kati achikutemu kyagulanyi tumuwe aja tutegera aja tuberamu tuvemba atu abata tutegera bino byona tubiyogera si kukyawansi si kukyawa gavumenti na ye services zaffe zetwandisuulidde muntu alina tulabirira tezivaayo bakadde baffe abo mbalaba bataata baganda baffe banyinaffe naye tebali buli ki mubalabirawo bambi emimwa gyasibwa ffe tulina obogerera tubulwayo wiiki meka kaakati akalulu kokogenda.